mwenye wokulemerako jagadde kutangaza ne baluwa namba 2 tuandikide mayinja ono nsonyi wokulemerako jagadde kutangaza amanya muna Masaka sereko emandi wakobe gavumenti ndabi yakaguta zirye ndala tusoma mbitabu wayimba bizemu eka kanuleso lulala oba kunoteri maneme kufuse chirala gavumenti ojifunyemu uivumo vyo kutepia wabantu bamuganye luli bakirizanga bakuwa motoka waliko dimu kwano kwa Museveni kujako luno lwenkulabye watijango ononya sente tuwakoye basajja mmwe wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi kumanyalo nadi wakwako nasoka kukulaba mube magere nakupiri nodukayo uzeyi kaguta nakuwa motoka katinga webaganye motoka yekikwato jizeyo omugambe bakuganye wachiri ajiwa bamwetaga omuntu webaganye yoyo jewaduko we magere nawe notukubiriza nti gwanga tetuliwa mudungu nampa wengo tusobedde mu myaka jonywera ku nsonga wabantu bakuchaye kowe chayo lweje mikuyu Museveni bamuganye wabuza ni mayinja olimba wazononya mutwaro mu bikulu yogera amazima ebirungi obyogedde bikoleddwa Museveni nsima badde nkusuubira nnyo okuvumirira ababba eddagala wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi akaluka kwa muzeyi wajango suta wovudde muve magere kirabika wabebusaku wayolo musente go mubudde bwakalulu ogulidde ne gukwawo kati oddayo mube magere ekiswazo mukakantula kate yaziritomu ne sente wasigayomu anike webuusaku kamiliyoni otabula nnyo zimbaligase mu byobufuzi openo deri nowe magere ababuusabuusa bebekulu nkoneramu kasirini kusasira mugumidde ku kigambo kyammwe bigi ayoli wakabi mayinja sana kusomesa otegere ebyobufuzi tofuuke kidoddo kibeera ku mazzi ne kikulukuta wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi wekubye mayinja wekubye wala zobuna mfusi.